As a crash program, they wanted us to begin paying taxes by 1st July. Therefore, issues regarding property rate and taxation require some good time to sensitize the masses, at the same time also to get proper information. Saba exercise dibwemu ne bagobere teka abantu basobola okubanga bategera kyekigenda maaso. I'm going to discuss it with Mr. Kitaka and also inform the ministers, because all these are anomalies and they need to be collected and very quickly. So I'll get in touch with them. Tusubira omusolo ogenda kutandika okusolezebwa nga lumu ogw'omusanvu. Kakati omuntu tafunye na budde buwulirizibwa abasinga wenjogerera kati mu kawempe tebandabana kumanya sente mmeka z'ababalibwa olw'okuba nti ebintu byabwera nakati tebinnajja. Baba mufuna mpola emisolo gibeere nga gijjibwa ku bakabejja, abakadde babajjeko emisolo, bannamwandu babajjeko emisolo, bakabejja n'ebizimbe ebinene weebiri. Lwaki baleka ebizimbe bikabejja n'ojja osoloza omuntu asula mu lutobazi? Butuba nga tujjewo guno omusolo gumu kiba kitegeeza abantu basigaza emisolo emirala. N'olwekyo bwe kibeera nga tusobola okugamba nti kino kiveewo, omusolo guno gubeere nga guvaawo, ekyo tujja kugenda maaso n'okulwana olutalo lufaana bwe lutyo, naye nga tegunnaba kuvaawo. Twagala exercise eno nga bwe tumaze okukkaanya ne speaker eddibwemu, twagala abantu baleme kuteekebwako pressure kusasula nga nnaku z'omwezi lumu Julayi. Era nkubiriza buli muntu ssekinnoomu gy'oli lindako okusasula omusolo kuba speaker ayisizza ekiragiro tulindemu omusolo teguliyo gwa kibbyogo. Bane bannakampala mwebereremu si kusasula misolo gye mutategeera.